Stop wasting my time with the job, lack of jobs. The jobs are there. What is lacking is vision. All those children who are going to work for the Arabs, they shouldn't be going there. What are they going to do to work for the Arabs? They should be here. Bwatyo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yakangula ku ddoboozi nga yeemulugunya olw'abannayuganda abagwera amawanga ga Buwalabu mu banoonya mirimu bwe yabadde mu kujaguza olunaku lw'abakozi e Fort Potro okugezaako okunnyikira oba okuwakanya n'endowooza y'omukulembeze tuzambalidde ku mugongo yogayoga ewa Hanifa Namakula omutuuze w'e Nansana eyaddukira mu Buwalabu n'akongulayo emyaka 40 ng'anoonya 10. Olugendo lw'okugenda ebweru lwewuunyisa anti oluvannyuma lw'okusoma n'afuna diploma mawulire ekirooto kye kyali kyakukola ku TV oba radio kyokka yanoonya emirimu mpaka bwe yakumugwa ku ntumbwe nga teri amusinyizzaako. Mukwano gwo nakubirako n'agamba waliwo akavugidde wano n'otuukawo ate ne bakugamba kate wala n'otuukawo nga byani akumanyi ewala n'ogendawo kutega bibatu. Bwe yali alinga afunye essuubi omulimu gwali wala songa ne gwe yali afunye mu kibuga obusente bwali busammambiro. Media company yampita n'essente ze baali bampa ekyamazima zaali ntono. Ng'ebyamawulire abyesonye Namakula yaddayo n'asoma ebyokukanda ebyokulya eby'enjawulo mwe yalowooleza nti mwanajja akasente wabula okubonaabona kwe yafuna ng'atandise okwekozesa talojja. Oyinza okikiriza nti nalinga azanyisa emitwalo ebiri okola ku daddies. N'otuuka n'ogenda door to door onoonya nyabo gye bali ntunda daddies buwoma bukuumuuka nze natambula Lugoba, Kazo, Kawempe, Kagoma, Maganjo, Matugga yonna nga ntuuka bigere. Olw'okuba embeera yasigala emunyiga Namakula yakolako n'eka woteeri kyokka kano tekawangaala oluvannyuma lwa nannyini kifo we yali akolera okumugobawo. Newankubadde yagezaako okuwatanya teri mulimu gwamumatiza okusinziira ku byetaago bye era yasanga okusomozebwa okutagambika. Nze bwe mbala emirundi gye nasenguka oba gyali emeka sijjukyandeza gyawera ne 10 si nti oluusi ng'oba mulemereddwa kusasula ng'oluusi musasudde emyezi gyammu 3 ne oba oli awo landlord najja n'abuuza nyabo olina abaana bameka asagala abaana ku nyumba zange. Kyokka ekyamala eggobye mu kibya yali mukwano gwe eyali yagenda ebweru nga yeekoledde byonna Namakula bye yali yeegomba. Kati nindaba nga nkula ebiseera bigenda bitambula bannange b'owuliza bye wasomanga nabo ogenda owulira n'omwana eyali ng'omusiru ennyo mu kibiina asuubula China. Grace Mukwaya okuva mu Platform for Labor Action ekibiina ekitabakanira eddembe ly'abakozi naddala abo abanyigirizibwa agamba nti yeewuunya omukulembeze okugamba nti eggwanga lirimu emirimu kyokka ng'ebbanga lino lyonna Uganda ebadde mu nteeseganya n'amawanga ga Buwalabu n'ensi endala okufunira bannayuganda emirimu ng'erimu ku makubo okuziyiza ebbula ly'emirimu mu ggwanga. Gavumenti yennyini nnyini ekola bilateral agreements abantu basobole okugenda okukola ebweru era abantu bagenda nga bayise mu mitendera emituufu nga waliwo enkolagana n'ensi ze balazeemu ne Minister of Gender, Labor and Social Development facilitating all these processes. So President bw'avaayo n'ayogera nti n'abantu abo tebalina vision kibeera really nga tategedde. Kino akigeraageranyiza ku muwendo gw'abantu abasomye abasomyeko akatono n'abatasomeddeeko ddala nga batuuse mu myaka egikola nti eggwanga lyattu Uganda temuli mirimu gisobola kubuna bantu bonna era tetulowooza nti nno abantu okugenda okukola ebweru kigenda koma kati. Agamba nti n'emirimu emitono egiriwo gisasula kitono bwageraageranya n'obukugu omuntu bw'aba alina nga nawe kiti agenze Buwalabu asinga anti omusaala oguvaayo gwegasa. Oba pleader abakola mu private firms bafuna batandikira ku bisale ebiringa 40,000, 50,000 naye nga bw'otunuulira omuntu agenze okukola mu Saudi Arabia for instance batandikira ku 80,000. Kati agamba nti okendeeza ebbula ly'emirimu mu ggwanga gavumenti esanye okuzimba amakolero agawera ate n'okussaawo enkola ennungamu eri abakozesa okuwa abantu ssente ezeegasa abapa baweereddwa emirimu. Omuwendo gwa bannayuganda batalina mirimu gugeraageranyizibwa ku bantu abali waggulu w'emyaka 15 okutuuka ku abo abatuuse mu myaka egiwummula nga ku bano abatalina mirimu olutuukidde olunaku olwaleero nga bali ebitundu 2.6/10. Priska Namulema, Agafeyo, Kuspark TV.